Enkuba eyanise mu bitundu by'eggwanga ebisinga. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu yuma nze Annent Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga ng'omukuubo gw'enkuba gwekubidde mu buvanjuba obwa Ssemazinga Africa nga kye kiviiriddeko embeera y'obudde ey'okubeera ey'omusana ogwaka nga we gukubaakubamu awamu n'enkuba ey'ebiwugiro naddala mu biseera eby'olweggulo. Mu bitundu by'eggwanga ebitali ebimu ku makya amasekkati tusuubira enkuba okutonnya e Kampala, ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, ebizinga awamu ne Masaka olw'ebitundu ebisigadde ebyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobesemu n'okubwatuka okw'eggulu ejjinja ate yo ettororo ne Soroti yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ate yo mu bukiikakkono tusuubira nayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu bitundu ebisinga okujjako erira gye tusuubira enkuba ey'ebiwugiro. Olwo mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba okutonnya mu masekkati nga n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu ne temperature okuba wakati wa centigrades 28 ne 29 ate mu buvanjuba bw'eggwanga yo tusuubira naye enkuba okutonnya ejjinja ate Soroti ne Tororo tusuubirayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okuba wakati wa centigrades 28 ne 3 mu bugwanjuba bw'eggwanga naye tusuubirayo enkuba okutonnya nga n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu ne temperature okuba wakati wa centigrades 28 okujjako ekabale gye tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24 ate okweyongerayo mu bukiikakkono naye tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu erira ate n'okutonnya mu Arua olw'ebitundu ebisigaddeyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okuba ku centigrades 29 okutuukira ddala ku 3 mu bitundu ebimu nga Kotido ne Moroto. Okweyongerayo mu bibuga okusukka eggwanga lyaffe ebyebunayira London wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 17 ate ne Cairo nayo wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 3. Dubai obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 35 yo Nairobi wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 25. Webale kubeera naffe akaseera kano tulindirira nate nkya akadde ke kamu weeraba.